kkooti ya Buganda Road olwaleero lwebadde erina okuddamu okuwulira omusango ogw'okukuma omuliro mu bantu oguvunaanibwa omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya. Omusango tegusobedde kuwulirwa olw'ensonga nti omulamuzi aguli mu mitambo Sanula Nambozo tabaddeewo era omulamuzi Siena ow'omugisha yamutuuliddewo era n'ayongezaayo okuwulira omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogw'ekkumi n'ebiri. Ono alagidde ab'ekitongole ky'amakomera ku olwo omubaka aleetebwe mu kkooti mu buntu nga tewali nsonga za kwekwasa. So in the absence of the accused person from court, the matter is adjourned to the 22nd of December at 9 for hearing. A production warrant does issue for that date. Please produce the accused person before court without fail. Munnamateeka wa Ssegirinya abaddewo Pretoria Musiima agamba nti omubaka Ssegirinya yandibadde yateebwa dda kubanga yaweebwa dda kakalu ka kkooti. Ne kkooti weewaawo n'ebuuza ba prisons lwaki tebamulese, ne bamutegeeza mbu transport yalabise okuva ekigo gye bamusibidde paka wano. Olwo kkooti n'etuwa 22 okulaba nga tukomawo omusango okulaba nga guwulirwa. Era omulamuzi n'akola order za tukola olunaku balina omuleeta era alina okubeerawo. Bannamateeka era bagamba nti eddembe ly'omubaka lirinnyiriddwa nnyo naddala mu kuwulira emisango gye. Gye nviiri ku mutwe okulaba nti omulamuzi agambye nti ye mu kusuubira kwe abadde amanyi nti ffe tumulina. Kitwewuunyiza nnyo nti abalamuzi baba tebamanyi bigenda mu maaso mu ggwanga. Ku ddaala oweekitiibwa omulamuzi lyaliko yandibadde obuweewaawo amawulire agalaba gagenda mu maaso mu ggwanga era n'akitegeera nti Honorable Ssegirinya Muhammad Musibe ali mu kkomera ekigo tetumufunanga. Tebasobola tebasobodde kufuna mafuta gamuleeta ku kkooti, naye ng'ate basobola okuleeta ababbi enkoko, basobola okuleeta ababbi ebigundi ebisolo by'abantu. Kyannaku nnyo nti tebasobodde kuleeta mubaka wa Paalamenti nga Honorable Ssegirinya Muhammad. Weebuuza nti ssente z'omusolo ze balocatingira judiciary ziragawa ku muntu ng'oyo Honorable Ssegirinya Muhammad. N'olw'ensonga eyo tetugenda kuweera, tugenda kusigala nga tudimandinga freedom, tudimandinga eddembe lya Honorable Ssegirinya Muhammad paka nga afulumye ekkomera. Omusango guno kigambibwa nti omubaka Muhammad Ssegirinya yaguzza ng'ayita ku mikutu gy'enjawulo okuli ogwa Facebook mu biseera ab'ebyokwerinda mwe bakwatira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali mu kampeyini z'okuwenja obululu mu mwaka gwa 2021 era nti ono yasinziira okwo n'alabula bonna abaali bakutte Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali yeesimbyewo ku bwa pulezidenti nti singa kabatanda ne babaako ne kye bamutuusa saako ng'okumutta nabo baakukigwako. Era ekinaatuukawo kyakusinga ne ku ekyo ekyali mu ggwanga ly'e Rwanda mu mwaka gwa 1994. Ssegirinya agambibwa okukunga bannayuganda okuvaayo okuyimirira awamu okulwanisa embeera eno. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.